Emotoka ya Bobi Wine eyaguliddwa olunaku lw'eggulo. Emotoka yo mwagitegedde. Emotoka y'ebyafaayo V8 latest model. Baatugambye ziri emotoka 10,000 mu nsi yonna. Emotoka eyina ne gundi munda Wi-Fi ne OTT. Hey, anda. Abasajja bali wano. Emotoka yaguliddwa yayogezza abantu ebigambo. Abamu baagisanyukidde. Ate of course watusuubira abalala okuvaayo bazimbe emitima balaleke n'okubanga bagikuba. Ebigambo bingi byalanze okufuntuka mu nsonda ez'enjawulo oluvannyuma lwa Kyagulanyi okuweebwa emmotoka eno ey'ekika kya V8 bulletproof car egenda okubanga emutambuza. Bantu bangi beebuuza ebibuuzo bino wammanga, emmotoka yayingidde etya? Yayiseewa? Ani yagikiri yalinze? Emmotoka nga si ya buli genda kuba y'abakulembeze n'abapulezidenti. Kyagulanyi yanifuna enziruso efaananako ng'eno. Awa tujja kunoonyerezaawo nnyo na butyabu yayingidde tulituukawo naye ng'ekikulu yatuuse wano kati bwe yayingidde tetumanyi. Wabula abamu ku bavuddeyo okutabuka ye mukyala Nalongo Stella Nyanzi. Jjukira Nalongo Stella Nyanzi ono yali avuganya kubwa One Kampala MP yakubwa akalunga kubwa muna NUP amanyikiddwa nga Stella Nyanzi. Ono y'omu ku amanyikiddwa nga Shamim Malende. Nalongo ono y'omu ku abo bitwa tuloza nti baizo funa kadi ya NUP ne munange yamaliza kadi afunye ya FDC yagenze ku mukutu naye na commentinga ngagamba nti bannaffe ekintu ky'okuwa Bobi Wine emmotoka eya bulletproof tekikola makulu. Fenna abali mu struggle mutuwe emmotoka eza bulletproof eno one man show nedda tetujja kulaga nayo. Yakawandise bwati yagambye nti why protect only himself yet bullets hit so many other Ugandans. Let the donors also buy many more bulletproof cars for all of us in the struggle. But this one man show of survival. Apana. Omukuru Stella Nyanzi bato byagambye nti bannaffe. Lwaki Bobi Wine yekka yagulirwe emmotoka. Ng'ate bannayuganda bangi. Amasasi gali mu kubakuba. Amasasi gali mu kubayitamu. Nga bafuukidde ekizibu bannayuganda bafudde obulamu bwe buggwaawo tutunula. Stella Nyanzi n'abuuza lwaki Bobi yekka we mwagulidde emmotoka, lwaki badoona abateekamu ssente mu kintu kino naffe abasigadde tebatugulirayo emmotoka ne tusobola okuba nga tugenda mu struggle, lwaki tebafokasize ku oyo omu? Bino ebintu by'okuba nga survival weefaako wekka tebijja kukola okusinziira ku mukyala ani Stella Nyanzi bwato byasobodde okubanga ye avumirira ekintu ky'okugulira Bobi Wine emmotoka. Mbulwaki emmotoka bagigulira ye yekka ate bo abasigadde ne batabafaako ne batasobola okubanga bagulira emmotoka? Mbula ekigenda kubanga kikola makulu. Munnange nno abantu tebamulese nga omanyi enkola ku social media bw'ojja n'endisipulini abaana bakudisipulininga ensonga n'osobola okubanga munnange bazikakasa era abaana batandikiddewo okumuwa left right center nga bamukuba. Ono munnange njagala okubategeeza ne struggle gy'ayogerako yagiddukamu. Yagenda dda mu buwangangusa ali Nairobi ewa Uhuru gye yewangaliza. Oluvannyuma n'okuba akaluwa nno n'akwata ekyokusatu mu kuvuganyako bwa One Kampala MP munnange baamukuba akalulu. Buli wala bambulera agidduka buddusa alinga alabye drone. Alinga alabye drone owekitegedde. So bwe kutyo bwe guli kati munnange tetujja ffenna kufuuka kisimanyi kya kugamba mukyala Stella Nyanzi. Because bw'oba oyogedde bw'otyo ne president w'eggwanga yasinga protection. Yatambulira mu convoy ya SFC, yatambulira mu ki, president atambulira mu bulamu obulungi. Olowooza lwaki ne president tulogoma lwaki obulamu bwa president bwawukana ku bwaffe obw'abantu ba bulijjo? Naffe bandege buli munnayuganda kale katumuweyo emmotoka nga ya bulletproof. Naye Uganda weesanga emmotoka ya president zokka ze bulletproof. Ate kyekyewuunyisa nti n'emmotoka za president 30 zatambuliramu mubaamu nga 2 zokka ziri bulletproof ng'eyiye zokka zabeeramu ezisigadde ziba za bulijjo. Kakati Kyagulanyi bwabanga he is the ke katika ekibiriti akaliwo Kyagulanyi bwafa ate ssente balina zezagulira abantu balala mmotoka okitegeddera. Ate leka te kutuswaza kati bwewandi wangu nobwauma ne mpi Kampala era wandigeza n'olandika kubanga okomentinga bintu bya kyenyeje we bityo omukyala Nalongo Stella Nyanzi sirowooza nti ekyo kyewakomentize kya kikulu. I don't think that omuntu ali ku level eyagala okubeera woman MP
katolo gina tuga ambachi. Ngatuswa kutuwa kulizo ninga. Noja na kula rizo ningengeyo. Nti munafe. But don't as if endaba togulile mendoka za bulletproof. Echi waloche na imunsiji. Nibu gina mwa Amerika. Watu wameka batambule mendoka za bulletproof. Ngateba ina strongo zibalimu. Ochitegede. Mwino kukiriza mbuli mbera. Nti in any society. In any struggle. In any project. Why no kuwa awo. Emunye nye. Jemu protectinga. Mubuli mbera. Ate, fenate sora kumala kuna struggle. Ngate muli muba fude. Umrezo ngate ya imo yongende mubi. That is a fact. Njaga lombulito government. Ejamu kuyiza. Ngeze na mirembe. Nga teza na mirembe. Wabula ngeze na lutaru. Ni wata baba antubafa. Enwe njini government yedikamu pa mikoro za bafa. Many people died. Ochitegede. Government sone zili mguanga mnezezi wamba. Hapa ntubayi uomusai. Tekuba kuagala. Kwa tekuwa kwa gala kuoyu, anonye ntepe, abantu bayiwo musayi. Waba kubwe biyasi. Teria ya gala, baga ama ensegu na minamu katemini kugo. Na eteri mkule mbeze ya ndi ya gade kula wabantu mga bafa. Oba chitekede. Oloko wabali mkulani da ntepe. Wabula mwe sange mbeida yeyo. Oba chitekeda. Nepo kena munsichi, ka station chituka mu okufafa gani de ntepe. Eda abantu bafa. Ni mu Amerika jibaro nzoburo nzi mmire mbe. Omutaba ndeku bakalulu. Hira mwalabe bia badeyo. Hira wadiwa bakozechi. So kati ya mtu wimu. Ebini moku struggling. Ebini moku fafagana. Aba ntuba fa. Mubuli mbeda. Ne wadu wawulabi ziba nswa. Si nswa. Zino zine zibeda mbiswa. Ants. Enkuyege. Enkuyege. Zibeda mitu wawona mitu walo. Ne enkuyege zi protectinga queen. Yeka. Ne zimu zimba kaka yumba. Ne muzo zizo che enkuyege mitu wale meka. Ngate mkute kukwini wazo, enkuyege zisigala zitambuzo obulamu. Nyewe zibeda anjuchi. Enjuchi zizi imbo mzindo kwechi yumba. Nenga makati zikumi ya chintu chumuchoka. Zikuma na bachara wazo. Na bachara usinga omkwata. Ngobadoro wanyisa enjuchi. Chintu chondacho nechivondobo chisanyi zao. Ero wazi maze. Kati struggle. Kule mberi wa Bobby Wine. Chagulanyi sentamu. Chagulanyi sentamu is the point of the struggle. Wano NRM mojila bechane gule protecting omusajja wayo Museveni. Mubuli mbeda. Bamu setting ita paso nezu sobolo kubanga zitao. Goloza mu NRM mteri yoba antuma inza kule mbeda guanga lino kusinga Museveni. Goloza omajiba meka wali mu NRM wabandi ya gade bali dinge NRM weyo. Neru wachi. Abalababa mulu wanyisanga alaba mkuma. Museveni mamu kumye miaka asatu nga yafuga chivina. Tewaliba antuma ina magezi gengana gama Museveni chemugama mu NRM kufuga chivina echo. Ochitegede. Kati nupu, people power, echisinde chata andikibo cha gula njisenda Bobby Wine. Gwe mutima gwe chechintu. Bobby Wine unakulibakia ni mamukubi echasu. Nupu hizi vila sigila chechimu. Sobulo kusana au furati. Ni people power slogan ni guwao. Na ama ininga guwao. He is the creator. He is the founder. Yemanyi. Chigambo Bobby Wine chayogira. Aba ntumituwalu na mituwalu. Bukade na bukade bachuliza ni basilika. Bwabagama nti tugende nkakasa singe gwanga terimide we lilikati bwagama nti mwe bakakamu people will listen abantu abaye wadde na agama nti zi kufana kuna ngenda kuimirirawo no mukulembeze wange ngenda kuimirirawo no yobwenzikiririzamu kati chobola abasaje banupu pano bali bagenzi ngabaga bakadi zino abantu ngono bi bantu bemwandu wadde kadi ngasoro kuimirira ku mukutu. A national MP material na alongo Stella Nyanzi. Na commenti ka na gamba. Ndiba nafe. Luwachi mungulida Bobby Wine ye kemono kabuleti proof. Ngadama sasa fenaga tokuba mwosiyo na. Luwachi nafe temutu gulida. Kukule dadrange ndo uza. Iachana chitu. Ochitekende. Uhinalongo ya lagolo okumuku wasa office. Okumeda MP. Human MP Kampala. Okutekende bitu wipifana gana. So kati abantu ngaba nu. Mubelenga mbege ndeleza. Uchitegede. Because omuntu ngono bali wo. Kwe fulanti bali mstruggle jibu ugeda ko. But akalua lwagwa na itamu. Ya ina songa zendala. Kati people like this. Baba temeno njiza. Baba pino njiza biyawe. Olaba ne NRM mtenda msobo zibugulida. Bantu bayo. Bunaba jiwagida. Motoka za bulletproof. Eroge nukuno njiza ngaba tono nyo. Abazina. President yafuga ekibiina kyabwe n'abatono abali ku lusegererwe bw'oyinza okwesanga bayina emmotoka eyo. Emmotoka gye twogerako teka wansi wa mitwalo 12
enja dola bonozi kulogenda gula mmeka ochitekede. And in this world any struggle ebamu omusayi echo we believe that abakiriza mukatonda bagamba zibantekateka za katonda nti gwe kalenda yo ya gamba ojja kuzalibwa boliweze miaka 2 mwena walijjawo struggle kunako beruti olibero zungi wakiseka ni bakube ekyasi echo kiba ku plani. Abantu abangi bafide mu struggle eno nga babadde bali wali mu ntabwe esasi we linyokera abalala bafudde innocently nga temamanyi nakuba nti struggle gyeri oli omukazi ekiko yali atambuza buugi esasi ne limukuba yali mu struggle omwana bebalaga esasi we abantu bangi bafudde but nga tebabiri namu. Abachara bali wali eri ku kizimbe kya mukwano emotoka NRM be yakona mujukire emotoka ya waba weti awa wali kizimbe kiri awa mchibuga makati ne basabala bali mu struggle bali bekalakasa bali ku mabali galu gudunga bakola byabwe ono mfusaji yali emotoka ya NRM bali bamleta misinde mapega kaguddeyo bambi na waba natomera abantu obwojitegera sokati ebintu ebikwatagana ne struggle tosobola kuba kikumi ku kikumi ndi munasi olaba amagye gaffe ge baatwale Somalia gafa buli lunaku waliwo omuntu eyandiyagadde okuwulira nti famire omutabani we afiridde mu magye ge Uganda Somalia will you love to listen to that waliwo ayagala okukiwulirako ekyekintu kati omuntu we afiridde mu magye tugambe tutya eggwanga likugamba ekigambo kimu nti munnange mutabani wo oba bbaawo afudde aweereza ggwanga kitalo nnyo period naye nga muluuzinza omuntu mulamba kitegedde kati hi tulekeraawo okuyingira amagye olwokuba tutya ebyaso tukuba men nalongo totuswaza naawe ate okitegedde eva mu kutuswaza weebereremu nze wasu Emmanuel.